olita kusanga nakubuzabuza nakugamba nti enkuba etonnya mu Republic of Uganda wabwereyo mu Kampala nedda ssebo yayiseewo dda efudde bufudde mbi tukubuzizaako nnyo fuba ku Salt TV nga tugamba tukuweereza era nga tuwagaliza ekisa kya Mukama Yesu Kristo era n'okukunyika mu musaayi gwe throughout the day ne weekend yonna eno gye tutandikira olunaku olwaleero wasomutyanno lockdown ebayisiza etya abasobola okuwetantala ne muvayo mpolampola ne mugenda okukakkalabya yes mwewale kubanga mukyagenda mu maaso nga mukola mu bugubi nga bwe butambula neno banga osobola okumalako amanya Charles James Senkubwe tutulutse ne program eyitibwa Torch Week nenge yetandika kusaawa ali emweyo kumakya tukyali kumunya kumakya byonna tujja kubanga tubatusaako ebibadde mu kibuga ate nga tubyogerako mu ngeri y'enjawulo reading between the lines sirinzeka babuzeeko. Professor John Kelly okuva mu kibuga New York agamba nti abaana okuddayo kati mu masomero n'obutaddayo byandibanga bifaanagana. Ono mukugu nsonga z'obwongo agamba nti kino kye tuyiseemu kimala okubanga abaana bamaze okubanga batataaganyizibwa. Alowooza nti abazadde n'abasomesa bandibadde step esooka kuddaabiriza abaana bano kwogera nabo mu ngeri esobola okubayambako okwerabira kino kyonna ekigenda mu maaso nti omwana buli lwabadde alaba abafu omwana buli lwabadde alaba abalwadde abantu abeesabise abatategeerekeka obwongo bukyalakyala mukko kikyolowooza ku mwana wo nise nabwire ntule busitema mu district ye Busia ndaho bahesaho mwesi nti muliyo mutye mbebaza gye mutuusizzaako engalo mwebale kutwagala mwebale kusaba obutakoowa mwebale kunoonya Mukama Katonda kati nno njogera naawe alowooza nti ebizibu by'olina nkumu teri asobola kubanga mu nsi muneeno abyetikka singa ababiweereddwako gwe nno okaaba naye ng'olinaawo okwebaka bannaffe ab'Ekasese tebalina kyakulya tebalina waakwebaka abamu n'ab'enganda zaabwe tebabalabako entawo eva kuki eva ku mataba n'olwekyo ekyo ekikutawaanya kyosobola okubanga okola otya ng'osolovinga tusigale nga tukkiriza Mukama Katonda bijja kutereera omunnyo ku makya Torch mu week lunaku lwa kutaano toyingiddewo mbadde ndowooza kuba naabo bw'oyogeddeko ne ngamba nti indeed ffe tuli very lucky nga bannayuganda okuba nti Katonda akyatubiseeko obusubi kituufu naye mu nsi nga omwana yafiiriddwa anko jajja neighbor ate bukibi nnyo okusingako ekyaffe n'oluusi tabaziise nako wadde ne daddy yanziba yafudde ne mami oba brother oba sister one number zibadde nnene oluusi naye ne bamwaisolatingako for some time bamwaisolatingako ekyabo kibi nnyo bw'okyogedde ku kisigale nga kikyakuba obwongo naye n'abaffe nabo badde babiraba kyetuva tukugamba nti waliwo firimu ze abantu ze batekwande kulaba mu periods ezimu tugenda tuba firimu z'Abamerika mbi kutta sasi fight every film bagira mu katono nga fight etandika ate bebikonde byemutawaani nnyo bamusayinawo ne gutiririka bongera ebikonde kugamba bw'ogirabako olumu well and good kigenda kikuyingira abaana b'osanga mu masomero ng'ali so rude kwata munene amuwunzika ati namukubempi kikomando kali nabadde nnyuya ne mutabani yange just yesterday last night nangamba nti babadde babasomesa ku American film zimbi zonna bwezityo bweziggwa story era n'agenda n'abega n'akola atya batumaliriza mu kukuba kikonde n'amasasi na musaayi every film kati gwe bw'oziraba buli lunaku nga omusaayi guyiika it's bad nagamba but Indian films story is they tell stories they dance they cry ate omuchina China tena film kungufu eyo y'Abakorea tugamba ne actually ne Uganda stories nazo violence si nyingi naye bayingiddemu okuzannya obulogo oba enkadde ze baleeta kuba kati tuli waka naye abamu bagezaako okulaga firimu zaffe ezaawa naye ezisinga ziri mu ddogo naye nti bannayuganda manye eddogo lyatunda nnyo Nigeria kati batulowooza naffe lyerigenda okututunda lwaki Nigeria lyatunda Patience Ozoko twamutegerera ku kuloga anti balitegeera kubanga abantu balogo abantu olina okuzannya nga tekiri away from them America bali violent America bagala big things era olaba big cars big whatever fast vehicles fast pikipiki kana abantu balogo Yesu yagenda abakwalako n'agamba bannange eddogo muli veeko tugire tudde Yesu tutambule mu ngeri endala therefore naye
eri abatakola nnyo bya ddogo ensi bwe tuwetambudde tugamba abaana tuli desperate twagala abaana baddeyo ku ssomero kati abaffe wano bayinza okuba nga tebafiiriddwa naye ng'abasinga obungi bayise mu kutulugunyizibwa kutulugunyiza okubadde awo kuyita it's common nti wano mu Uganda omuzadde bw'aba mwavu omwami bw'aba mwavu omukyala yakafiiramu bombi bwe baba baavu abaana be bakafiiramu oluusi omwami bw'aba mwavu n'atulugunya omukyala n'omukyala naye ng'akissa ku baana nedda mwami bw'aba mwavu famire yonna etulugunyizibwa nadde omukyala bw'aba nga talina way out omukyala bw'aba ng'alinga fedde ng'akola ayinza okulabirira ku famire tekiba kibi nnyo abasinga obungi bazimba n'agamba yiiya nga basajja tabu weeri kubanga omwami tafunye ssente nga n'omukyala ali awo bonna olwo famire yonna entire famire ebigenda kubanga ekagwako mpola mpola akokubonaabona twagala okukola as we normally do at this time okufuna world report the worldometer ku worldometer okubala buli gagamba nti oyo omulwadde nga bamuwandika bagamba nti omulwadde nga bamuwandika twagala tugendeyo twasuze tutya era bwe bukeeredde nga biri bitya abantu obukadde 5 emitwalo 19,142 be bakakwatibwa ku kirwadde ekya COVID-19 nga ku bano obukadde 2 emitwalo 8,966 bajjanjabiddwa ne bawona so nga ate emitwalo 33,461 abo bo balufiiriddemu olutalo luno olw'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 naye bwe twogerera olunaku lw'eggulo lwagenze okuziba olunaku lw'eggulo ng'eggwanga eri Amerika lifiiriddwa abantu 1,418 kitegeeza nti omuwendo nate gulinnye kubanga twagenda okuva wano nga eggwanga eri Amerika lifiiriddwa abantu abaali mu 8 ne tugamba nti Mukama yali abakwatiddeko naye nate omuwendo gulinnye bakakasizza infections emitwalo 2,879 eggwanga eriddirira awo eryasinze okufiirwa olunaku lw'eggulo lyerya Brazil yafiiriddwa abantu 1,188 nekakasa infections omutwalo 1,754 eggwanga erya Brazil kati Bungereza yafiiriddwa abantu 338 nekakasa infections 2,615 waawo Mukama Katonda abakwatiddeko Spain yafiiriddwa abantu 52 Bungereza yafiiriddwa ameka bani Bungereza yafiiriddwa abantu 338 okay. nekakasa infections 2,615 eggwanga lya Spain lyafiiriddwa abantu 52 nerikakasa infections 593 kati akadde kanene eggwanga eri Amerika ne Brazil be bakyali obubi German yafiiriddwa abantu 39 nekakasa infections 409 Italy yafiiriddwa abantu 156 nekakasa infections 642 eggwanga erya Buyindi lyafiiriddwa abantu 15 ne bakakasa infections 698 China yakakasizza abantu 2 bokka okubanga bakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 olunaku lw'eggulo eggwanga lya Saudi Arabia lyafiiriddwa abantu 12 ne bakakasa infections 2,532 Netherlands yafiiriddwa abantu 27 ne bakakasa infections 2,503 abo be bakwatiddwa olunaku lw'eggulo ku lukalu olw'Afrika n'emiwendo gigenda girinnya mpolampola nno najo twatandikirira mpolampola naye we twogerera kaakano ku lukalu olw'Afrika abantu abakakakasibwa okufuna ku kirwadde kya COVID-19 bayingidde kati akakadde kamu mu 1,684 akakadde kamu mu 1,684 be bantu abafunye ku kirwadde kya COVID-19 ku lukalu olw'Afrika nga ku bano abawonye bali emitwalo 4 tuweza akakadde kamu mu 1,684 ku lukalu olw'Afrika mitwalo 10 kakadde kanga tukajjawa sorry emitwalo 10 emitwalo 10 katuweze emitwalo 10 mu 1,684 erimu abantu bakadde 5 Afrika beyingidde akakadde tuba tuweddewo mutwalo 10 tukisazaamu ekyakakadde mu linnya era tujja kutuukayo emitwalo 10 mu 1,684 nga ku banene emitwalo 4,588 be bantu abajjanjabiddwa ne bawona so nga ate olunaku olw'eggulo lwokka abantu 1,694 be bafunye ekirwadde kino nga 105 be bafudde
olaba nti omuwendo gw'abafa gugenda gulinnya buli lunaku. Era yesterday bafa omeka olunaku olw'eggulo aluli 5 bihibo bitubeera awo n'okuba tebaweze baalulira twasemba okukola n'okuweneziri abaliwo baneeno 1,500 nedda babadde ba lunaku lwaggulu era nga kuba nene eggwanga erya South Africa lyafiiriddwako abantu 30, Egypt nefiirwako abantu 16, Algeria abantu 7, Morocco abantu 2, eggwanga erya Nigeria lyafiiriddwako abantu 11. Tulabe ku muliraano eggwanga erya Kenya olunaku lw'eggulo lyakakasizza infections empya 8 abantu 8 be bakwatiddwa ekirwadde kya COVID-19 olunaku lw'eggulo kitegeeza nti Kenya ewezezza abantu 1,109 okubanga bafunye ku kirwadde ekya n'abafe bali baduse president alwakayanako ninga fe twakikayanadda tibali baveeko. Yes, abantu bakekebedde bazeeye waabwe mubalira ku Uganda. Why? Kubanga era n'abawonye bwe balina okubanga bavaako ebyo bisigala ng'ensi yonna ejjagaladde katugaa nti tuli obukadde 5 ne tulotolako abawonye. Era oba otoddeko abawonye ku lukalu olw'Afrika abakyalina ekirwadde kati bali 5,789 mu 88. Why? Lwaki tugaa nti tulina emitwalo 10 leba abalwadde waki walumita tebalaba wonye anti era omukululo gwo gusigala kati Uganda erina abalwadde 1,600 ku bano 66 be bakawona 94 bakyali balwadde ninga balwawo nnyo okuwona banna. Eggwanga erya Burundi lirina abalwadde 42 tebafunyeyo infection empya olunaku lw'eggulo ate teri yafudde. Eggwanga erya Rwanda lyakakasizzayo abantu 6 okuba n'ekirwadde kya COVID-19 omuwendo gulinnye kati ne guwera 302. Bannaffe ab'eggwanga erya Rwanda. Madagascar bakakasizzayo infections 34 omuwendo ne gutuuka ku 405 nga 131 bokka be basobodde okubanga bavunuka ekirwadde kya COVID-19. South Sudan erina abalwadde kati 481 olunaku lw'eggulo lwokka 191 be bakakasiddwa okukwatibwa ekirwadde ekya COVID-19 so nga mu ggwanga erya Tanzania bo bakyalina abalwadde 509 tebannabakakasayo balala oba ensonga eri lwakuba tebakebera. Tugereko mawulire gaffe aga wano okunokolayo agasobodde okuba nga googerwako mu ngeri enjawulo. Gye buvuddeko waliwo ebyali biyitiŋŋana nti emivumba gigenda kubanga giwerwa mu ggwanga lyattu Uganda nti y'emu ku ngeri eyinza okuyitwamu okukukusa ekirwadde kya COVID-19 okwongera okubuna mu bantu mu ggwanga lyattu Uganda. Naye ensonga eyo twagenda okulaba nga ate ekiwandiiko ekifulumye nga kiraga nti baali si beeteefuteefu okubanga bassa mu nkola ensonga eyo. Kati olunaku lw'eggulo waliwo abasuubuzi abakakkalabiza emiti yaneeyo mu katale akamu be twayogeddeko nabo naye babadde basaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nabo abakkiriza okukola. Bano batunda mivumba abalala batunda bizigo naye nga baagala Pulezidenti Museveni aggulewo naye obutale bwabwe bw'abanga yasobola okukkiriza banene abatunda emmere kakati nabo abatunda engoye baagala bakkirizibwa okukola kubanga emmaali yaabwe bweyononekera mu sitoowa ate nga bali bagitaddemu ssente empitirivu abasinga obungi baali bafunye n'ezilooni. Ekyebuuzibwa abasuubuzi b'emmere bano baggulwawo olw'ensonga nti emmotoka ezitambuza ebyamaguzi zo zakkirizibwa. Kitegeeza nti emmere esobola okutambula okuva mu byalo n'eyingira obutale. Kakati okuggulawo bannaffe bano abatunda emivumba kyo kitegeeza ki? Kubanga era abatunda engoye bano buli kadde babeera balina okusala endiibooto okwongerezaamuko engoye endala mu zino eno ze babeera balina okwongera okutambuza zino eno zisobole okukola ki? Naye tuzira nti engoye zivunze. Sitole eyo tugiwulireko katono. Katugiwulire ddala sitole eyo. Okubalukawo kwa coronavirus. Muno mulimu abasuubuzi abatunda mukene. Era mukene emmese zijja ne zimuli ate n'emmese ezo zennyini era zirya n'engoye. Ekyokubiri bookisi zino zonna zoolaba eziri muno zirimu ebizigo. Katujja kwesanga ng'ebizigo ebisinga bye twasuubula bigenda kuyitako emyezi 3 biba biyitako. Ebimu bigenda kutandika bikola amazzi ng'ali twabijja mu bagagga ntitwabajjako ne batuwola emmaali eyo. Kati ate ng'olina okusasula yatundagenda obijjamu nga tusuula busuuzi. Abasuubuzi bagamba nti Pulezidenti bwe yavuddeyo okwogerako eri eggwanga ku bantu abalina okuddamu okukola bo alabika nga yabeerabira. Naffe tusobola tulowoozaako nga mulowooza ku babodaboda ffe mukateeka embiri wali temutufaako naffe mutulowoozeeko ng'abantu ab'akatale tupangisa enamba esinga akola ki tupangisa naffe tusobola tulowoozaako mulowooza ku babodaboda naffe temutwogerako wadde
enamba esinga abakazi bannamwandu bebayamba abaana be babawerera mufe mutuwozeewo nga bakatale kamiti kabeerewo nga ffe ki. Maama John Paul ngono namwandu yafiirwako bba asinziddewo n'alaajana minisita w'amakolero Amelia Kyambadde nabo abalwanirire ng'abalala basobole okubeera nga bafuna mu bintu bye baasuubula. Onalevo Amelia Kyambadde oyogera bulungi nze nkuwuliriza era nkulaba naye fabe ebibuulo obutali bw'emibuulo totukoonangako maama okuva leero tubale tusaba naffe otukooneko tulabe tutandika ddi okukola. Abasuubuzi bano bagamba beetegefu okugondera amateeka ng'ab'obutale obulala nga nabo bali kyenkanyi n'abalala kubanga balina okuzzaayo abaana ku masomero. Naye mu mbeera eyo abasuubuzi bano bonna nga boolaba emigugu gino egijjudde wano bonna bali waka beebase tebalina ke balya balina abaana basinga bannamwandu tebakola. Mu kyo pulezidenti bw'aba ayogera ffe ate yatwerabira wadde nga mu kutuggala baatujjukira mangu nitwerabira tuba twogerako ng'abasuubuzi tuba tusaba gavumenti naffe tulowoozeeko mu abo abaserekeddwa okuggulibwawo tudde ku mirimu. Ssentebe w'abasuubuzi bano ab'obutale obw'omubuulo Emityana Batulumaayo Mwogeza Kisa asabye Pulezidenti Museveni abateeke ku lukalala lw'abo abagenda okuddamu okukola nabo basobole okutambuza obulamu. Kyensinga okwagala ekitiibwa Pulezidenti ateeke ku agenda tumanye nti nno wadde nga twayimirizibwa naye waba ayogera waba tutaddeko ku agenda naffe tuddamu amaanyi n'abasuubuzi baddamu amaanyi ne bamanya nti nno essaawa yonna nabo bajja kusula naye abazze mu gundi tatwogerako ekyo kimalamu nnyo abasuubuzi amaanyi era abasuubuzi abasinga bagamba n'okugamba nti ndowooza ffe pulezidenti yatuta lwakuba tetukola ki. Bya kitongole ky'amawulire ekya Salt Television. Balina ensonga naye atalina balina ensonga naye ensonga n'obulwadde bwatukuba ffenna balina ensonga but ani atalina. Pulezidenti ekyabagana okukola sikubawalana ab'emmere bo twali tulina okusigala nga tuli ate nabo tolowooza n'ab'emmere babadde bakola badde muloosi ettooke lyetwagulwanga emitwalo 3.5 tubadde tugula nusu kasanvu enhenduza mulimi alugwira ate emmere ebadde empitirivu kubanga people stocked miceere and buwunga kati buli muntu nga n'emmere ewuwe nga mutuke gajjudde ku kkubo ng'abantu ke balina gasala bbeeyi. Lumonde eddeeyo endozi bali badde ligula senemeka emmere babadde bakola era tubeebaza banna basisita ba anti ba brother badde basula mu butale mwebali nnyo mwebalire ddala naye bano ab'obutale obw'omubuulo namwe tumanyi era tuboogera ku dakiika eno it's long overdue ne sibe bokka abalonda emirimu gyonna gyali gyegadde wadde ebyabwe bifa agambe bantu batunda mukene ye bakola nsobi owa mukene bw'aba yamutereka yakola nsobi bayinza okuba nga store zezebiranye mukene aba mukene babadde nga bakola bulijjo ye business ebadde singa okukola poza agambe nti abatereka mukene store zaabwe zirinagana n'ezengoye bwe zimala okulira ku mukene nezijja nezirirako akawunga mu mmese engoye ke kawunga ndowooza. Ab'emmere babadde bakola kubanga emmere ekyava mu byalo abakeedi bajja kugulawo kubanga konteyina zaabwe zikyayingira ebimu ku byamaguzi biyingira basuubula kaakati bannaffe bano ate bo abasinga ndowooza kati bayita ku mazzi naye nabo konteyina gye bwe zijja zireeta anti kitegeeza nti ogenda kukkiriza emivumbo okuyingira kubanga y'emmaali gy'olina okubawa oli agenda kugenda asumulula omugugu nga gwonna gwayonooneka nga yeetaagawo okurifiiringa agenda kuggyawo emivumba wano tegiriiwo. Kitegeeza nti bw'oggulawo abantu banene abatunda engoye by all means balina okusala amagezi okulaba nti emmaali bagizzaawo indirectly oba ogambye nti emivumba gikomewo bagenda kutunda ki nayitiro egenda basaplying engoye gye bagenda okudduka bazisuubule mu bintu ebiramu engoye empya ne anti zonna ziba zivudde bweru oli afuna endiiboota n'agigroupinga first class second class third then nezino zayuwa balondemu bulunzi zeze zimwe zirabika ng'empya zebawaako n'abamu ku basuubuzi mu zaakeedi zibeeramu classes kitegeeza nti obatadde mufune emivumba era bajja kusala amagezi gonna okulaba nti bafuna emmaali. Ekyemivumba kyayita baagigala baakivaako
baali bakiteesezzaako era ekitongole kyennyini ekya UNBS ekiwandiiko ekitwasembayo okulaba kyali kiyimiriza enteekateeka eyo kyakomaawo okuyimiriza enteekateeka ki anti baasooka ne bafulumya ekiwandiiko ekiwera emivumbo okuyingira eggwanga kaakati ate wali tewannaba nakuyita wadde ennaku ne bafulumya ekiwandiiko ekiraga nti ensonga eyo bakyagyetegereza kisiza emivumbo agyekiri kati awo kiba kitegeeza nti baneeno obaguddewo ab'engoye mukadde kano obakkiriza okugireeta giyingire kuba jjukira nti eri bano bajja gisala bbeeyi ab'obutale obw'emibuulo balina okutandika nabo okukola abantu be batusaka abantu engoye mu byalo mu trading centers zonna across the country abantu tebagwenda tebajja nnyo mu kikuubo kugula ngoye batunde ziri mu stowa zibaba bamalayo kuba kati bw'obata ng'ogamba nti waliyo emivumbo egiri mu stowa kati banene abagirina bagenda ku binika ebisale era asigale nga tasobola kugula kakapita abadde akali ewaka ensonga endala za byanjigiriza naye ndowooza tujja ziraba mu maaso kaawo olunaku olwaliwo lwakutaano toki mu wiiki naye nga ab'amasomero abazadde abasomesa buli omu alina ensonga ye ku kya gavumenti okwagala okugulawo eri bakandidate classes bwe bagende batandike okusoma olunaku lwegulo mu mawulire gaffe twalabye bassentebe bagamba nti gavumenti empapula ze yasuubiza okuweerezanga abaana basomereko baweerezanga kopi emwemu kati abasinga obungi nga nabo bazadde ng'alina kusooka kufa ku mwana we kati gwe omuzadde ayagala omwana we ayite olina okwesitula okwata akasente ngende oyogere ne ssentebe musobole okuba nga mwokyesaamu mu lupapula olwo otambule ogende eka osobole okuba ng'osomesa omwana ebyo nga bikyali awo abamu abazadde baganya okuggyayo ebintu bino olw'abaana okubabuuza ebibuuzo omwana akubuuza ekibuuzo n'osigala ng'otunula butunuzi abamu abaana baagala babasomere naye ng'abazadde tebabitegeera kakati ate n'ab'ebyenjigiriza bennyini bagamba nti ekintu kinene tekirina ngeri yonna yonna gye kiyambyemu bantu kuba nti abaana abasinga bali mu byalo bali mu nnimiro n'abazadde nabo balaba abaana nga baba bawaddemu ewaka babatwala mu nnimiro babeeyambise akadde kaneeno bali mu kusimba kasooli bakoola bijanjaalo so kakati bagamba nti enteekateeka eyo gavumenti gye yakola yeetaaga egirowoozeemukko naye nga nze kye neebuuza gavumenti lwaki ekola enteekateeka nga tetaddemu involvement y'aba stakeholders mu kintu gavumenti kitwakikayanya ekintu ekitwabagambirawo nti process tesoboka tebanange gye batuuka ku byalo tebanange gye bantu gye babatuukako tewanalina determination ebintu ebimu bitandikira ku nja kukikola tewali alina mutima gwanja kukikola ekyo kiguse teri eyo abantu balooza bintu bijja kwetambuza byokka unfortunately tebisobola twalina ennaku lw'eggulo nga prime minister akyaddeyo nga bamussa ebibuuzo nga buli asituka alina kyabuuza naye nga buli kyebabuuza twakibuuza dda wano buli kyebabuuza nga twakibuuza dda wano fede yakibuuza muhammad wamala yakibuuza omwana w'omwami yakibuuza byonna therefore ekyokugamba nti abaana twala tubagambira okubagamba balirakisinge n'abaana okupapa okubagamba nti baddeyo nga omukugu w'obwongo bwagambye mutuufu naye gavumenti bwe nebigambye nti baddeyo ofcourse bajja kuddayo abasomesa bagamba nti omwana abamu abasinga badde bagamba nti omwana okukwata ekintu ateekeddwa okuba nga alabye omusomesa nga muli mu maaso n'akimusomesa ate n'omusomesa okumanya nti omwana ategedde ayina kumugezesa kati mu nteekateeka ya gavumenti temuli mu kugezesa baana n'omusomesa talimu tugenda kubanga tumulamu katono bwe tudda tugenda kubanga tuyingira empapula z'amawulire iyo gavumenti ogiraba faces hurdles in school reopening ebyo tubadde tutandise okwogerako tosese tukomawo tukyabyogerako tukukulisizaayo mukumulo tekubadde kwanvu na katono tukyakujukiza tuli ku Salt TV ngera Charles Chemusenkubuge nenabwire Fede batudde wano kyokka ne Muhammad Wamala n'omwana w'omwami Stephen Rumu nabo tubeera nabo ne because of the COVID distancing kati bundwa ne bakola leero abane bakola olunaku olw'enkya no question about it ojja kubanga obanyumira tukujukiza nti omusumba wa House of Prime Ministers International Pastor Aloysius Buchingo abera ku Salt FM Sam Kaga n'ekitundu mu kusaba okwenjawulo okubeera
tubeerako ku Salt FM buli lunaku tubeera nti Salt FM zi radio mukaaga ku mukono ogumu tezijjaako radio mukaaga namba it is there for across the country abayogera n'abantu bukadde na bukadde obw'Abannayuganda ku Solo TV atandika ku ssaawa 8 ez'olweggulo olw'emisingi ne gibeerako saa 2 zennyini walufuna rare opportunity ate emisingi ne gidda after the ssaawa 4 ne zibanga nakyo twongera okuba nga tugiraba ku ssaawa 4 emisingi ne tuba nga tugiddamu nga tugitegerera ddala mwasa mutano tukyagenda maaso wano nga tuli ku munyo ku makya dakika ntono tujja kuba tuyingidde torch mu wiki nga tukuba torch mu buli kibadde mu wiki eno okwongera okukimanya n'okukitegeera obulungi tuyingira olupapula lw'amawulire olunaku olwaleero nalukulaze koda government faces hurdles in school reopening. Abire Fede. Daily Monitor afulumya enkya ya leero buli mboozi erimu enyuma. Okutandika n'omutwe omukulu bagamba nti gavumenti esanze okusoomoozebwa mu kuggulawo kw'amasomero nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yalangirira gye buvuddeko nti abo abali mu candidate classes baddemu basome. Bwe tugenda munda ku muko ogwokuna n'ogwokutaano bagamba nti National Task Force awamu ne health officials bo bagamba nti amasomero gandibadde gaggulawo omwaka ogujja. Kati ebibuuzo bingi wano points nnyingi nnyo. Lwaki oyogera abo bokka abanga bamaze kuwulira bawano nga bwe boogera? Omusumba Aloysius Sujingo bw'atyo bwe yasomesa nakama mupapaki n'abazadde school fees tebazirina. Kati lwaki abo boyogera nga baakupye omusumba? Naffe kye twayogera wano ku lunaku was it Wednesday? President yogera ku Tuesday. Ne tukyogerako wano tinga tulabanga ebyokugattagatta ebitanawera. Abantu actually my opinion yali nti abantu basikubawayo omwezi bakole ontegedde bafune ku sente naye nga n'omwezi toli sure nti banaaba bafunye toli sure economy eri bubi things are bad na ositula abaana opape obazeeyo bantu bajja kwetaaga akadde lwakuba nti tetumanyi kuliwayininga bintu bino naye nze my opinion yali nti amasomero tetunalabayo COVID-19 ontegedde at the right at the beginning tupapa kyo kubaggalawo tubagalireyo karantini abantu badde bakola batya babafunira ekifo babateeka olwedde bano beetadde mu kifo kyabwe mu ssomero bagalireyo anti obuzibu bwali kubasomesa aw'okusula ekyo kyekyo nga police station number efuna obuzibu ne bagamba bonna tubatadde mu karantini bandisuze mu dormitory n'abaana mufuna room emu nga yabasomesa abalenzi basajja ne mufuna room endala lutalo abaleeta emmere tebayingira ekirole kikuba kabina bwekiti ne basooka ne basanitizingawo bulungi ne bajjamu emmere ne banaaba bulungi ne batandika okufumba emmere olwedde bali karantindi abali ku ssomero twali tupapaki okubazeeka amasomero gaffe teri masomero galina basomesa abeetongodde be bagamba nti bano be baffe nekya y'abasomesa baffe kinjabya kyoganye okwogera kigamba nti anti kakati abo beba boarding olwanafu abadde bo bayitebwa nga ate aba boarding already bo baali bajjudde amasomero agasinga ababoda babeera beemala anti kyaŋŋamba wandi badde obuuza nti olwabadde bo bali basome aba boarding abadde bagende nga maaso nga tebasoma anti kyobadde otegeeza nti n'abadde bonna tubaggalira omwo munda naye nga bw'otunuulira abasomesa baffe asomesa wano n'asomesa wali ne wali olw'okuba nti amasomero agasinga tegasobola kubasasula ssente ze beetaaga era bakkiriza noba ng'osobola okugenda ng'okuba ekipapulo osanga essomero nga lirinako abasomesa abaaliyo nga bo nga 20 ku basomesa nga 45 be balina kati kitegeeza nti ono agenda kutambula ave wano agende wali kati eno gy'omulookingira gw'ogenda zimuwa zonna ebyo bikola kuga gavumenti kubanga gavumenti yo kati bafuna akadde kano era tebafuna bye bimu ku bizibu abakulu b'amasomero bye bagamba nti abazadde ssente onabbawazo entono z'obawa n'osigazaako bw'osigazaako okay ekyo katukabira amata gatuyiikako kati process gye tuliko y'abaana baddayo batya bagambye nti olutalo lwe baliko n'okupanikinga kwe bakola we bagenda okukolera ensobi ontegedde tiimu nze nzirabye emirundi mingi mulabi wa mupiira bwe mubanga musambye bulungi omupiira bali ne bakozesa ka chance ke balina ne babatebayo goolo owulidde
mu dakiika ya 35 ne muzanya bulungi ne mubasala ne mucrossinga empiira ne gigaana okunywa bwe bayingira eddakiika y'ekinaana banyiga panic button obudde butugwako tactics ebadde batambulira ne bazivaako ne babongera eyokubiri ne bagaa nedda ne babongera eyokusatu Manchester bagikubako goolo 6 nga ndaba bwenyi kati baba basiimuusa obwongo babusiimuusa kati tugenda okupanikinga bana omwaka guguno gugenda tufudde ki kubanga era ekibuuzo ekiriwo nti enteekateeka eno y'okusomeseza abaana ku radio ne tv ebadde egenda mu maaso ne gavumenti empapula ze baddewereza ku bitundu basomesezeemu abaana bagenda consideringa we bakomye nga babasomeseza ku mitimbagano oba bagenda kuddayo essomero gye lyakoma byonna bikyali awo naye amasomero agasinga gagamba nti galina nnyumba mwe bagenda okufuza abasomesa era n'abasomesa bwe bagamba kati obudde bwaffe badde bwonoona bwaki okusomeseza abaana ku tv anti bw'otuukayo ogenda okulaba bw'okintroducinga nga bakitegeera tuba musiru ate kukiddamu olabayo omu atakitegedde bulungi noteekako okuwaakaye simmi nobafuna abatagoberera nobazema bali tubaliwisa noleeta ekirala ogenda nga bakigula sipinga bulungi kiyitemu rushingly ogende kukiddako batuufu abasomesa oddayo to assess them. Abaana baffe abasinga bategeera mangu ng'omusomesa akyabayimiridde mu maaso bategeerera ddala nga badisikasinga naye akasengejja akakyasinza obukulu kyekibuuzo kiri kye bawa abaana of which ministry terina nteekateeka yonna yakuwa abaana bigezo. Abaana bategeera bwekibeera kyakasomesebwawo bategeera ne badisikasinga naye muweeyo obudde oluvannyuma lw'omwezi gumu aba akyakijjukira bw'oba togenda mugezesa kati okulaba kubanga olaba n'omugaso gw'okugezesa kuno tikiyambako omusomesa okujja okurivayizinga n'amanyi nti wano abaana tebategeera bulungi. Yes. Okay, tugende ku mawulire amalala kakati waneeno bagamba waliwo ekibuuzo ekirala kuba international students abali ebweru w'eggwanga bagenda kukolebwa batya bikyali awo kati bagamba nti visitation days ezibaddengawo abasomesa baagala efuuke visitation week titosobola kuddira bazadde bonna no bagamba bajje mu lunaku olwo ejja kuba congestion naye ate bannaffe baneno bagamba nti ate okugifuula wiiki tuyinza okufuniramu n'abalwadde ba covid ne bajja ne basiiga bano kiriwo ekigenda okubeerawo abasomesa baagala gavumenti eveeyo emenyemenyemu obudde bwetaddewo nga ttaamu bwe zibadde zitambula kisobozesa abazadde abasasula first term okumalayo ssente zaabwe ne baneeno basobole okuba nga babanja abakadde bagyerabire yali tasasudde awonye yali amaze okusasirwa zibimusaze luno lutalo tugende ku second term abaana baddeyo ne fizi mpya ziri za loosi ani yafunamu bw'abanga omusomero yazikwata bulungi well and good for the school bwe yaba zikwata bubi sawuli yake anti kakati omusomesa ono gw'ogamba sawuli yake alina okusasula amasanyalaze abaana kwe bagenda okutambulira alina okusasula amazzi ngambye eri masi azikozese mugamba nti kakati bano abaana abayizi 5 baali basasudde first term tebaddamu kusasula mwami Senkubuga oba n'abayizi nga 100 mu ssomero lyo nga kuba neeno 100 ebiina be basasudde nga clearinga sente kati anti ebiina bano abasasudde taamu eno bwe yali etambula yali erina okuwanirira olukaaga olutannaba kusasulwa kati olukaaga lufuna amasanyalaze okusasula amangu nga terunafuna nalwa second term tugende kugulira eddala abantu 8 bafiiridde mu floods of Uganda DRC border bridge yakutuse bantu 8 bafudde ku side eri ya Democratic Republic of Congo temwerabira nti Burundi akalulu kabadde katukota olunaku lw'eggulo naye luno bridge yamanyise ku nsalo kwennyini amazzi galiyo abantu gabakaabya kitalo nnyo akayirigombe mpegulire ddala. Uganda terina bajeti ya sente ezigenda okuba nga zikola obukookolo oba masks. Gavumenti erina sente za bukookolo ani abo batuma President yali abo basuubiza luno lutalo bagende mu parliament okolaki erina okuziisa batugambye twekolera obukookolo bwe tuba tusobolera minisita olunaku lw'eggulo yabadde asomesa akakookolo bwe kalina okuba ngenda kugulira ddala. Waneeno bagamba nti Uganda egenda kubanga esobola okutunda amasimu ebweru w'eggwanga export. Amina.
Amina. Obusi Museveni wins the Twitter case. President Museveni was right to block one of his Twitter followers on his private Twitter handle. The High Court in Kampala has ruled. Oniyamuvuna na talina buyinza kumblockinga. Naye yawe ensonga ze nga zitegerekeka. Kutiyaga minida ssebo. Gweteza kudda ku mukutu gwange n'onjolonga. Nkugala I block you. Ensonga lwaki akapesa baakateekako. Mbuye yawa kirowoozo. Nange nja kuba blockinga. Bugira. Ndibabire ndibugira politics gotategeera. Nugamba who is talking. Guys. Tabimanyi nako. Kyokka naye nga abantu bagamba onde gundi bwe yagambye yani. Tukotinga bamanyi. Wano waliwo omwami eyayokeddwa amazzi agookya era butabanguko mu maka ojja bisanga wano mu lupapula olwa Daily Monitor. Gavumenti evuddeyo n'ennyonnyola ekiviirako abaana abato abakyala abali musanya abaana okufiira musanya abaana ndowooza n'abakyala okubanga bafiirwa obulamu ojja bisanga wano mu lupapula lwa Daily Monitor. Poliisi enoonya buyambi okuyambako okubanga bategeera bannannyini b'emirambo oba abantu abafiiridde wali eri ku expressway ojja bisanga mu lupapula luno olwa Monitor afulumye enkya ya leero. Ensonga z'amasomero zompa tugamba gavumenti ekubeera erirowoozeeko nnyo lireme kufuuka white elephant. Katiro White elephant okimanyi kyekintu kyemukoze nga kirungi kyetemagana naye nga tekirina mugaso tekiriiyo. White elephant nga kyakuliisa ku maaso n'amaaso togaliisa tunuyitawa abantu bagamba babbirako ekiro kati banatusulako batandika kubbirako nga tebanaba nakulutongoza kati oteka okulowooza nti egyo gye balabye kubanga waliwo emmotoka eyafiiriddewo anyway. Olwo gye bataalaba nga tewali emmotoka efiiriddewo babadde balaba gwa sayidi eno babaa ne sayidi eri omulala. Security cameras zirina okubeerako ku kkubo eryo and urgently. Bannange kibi nnyo. Ebyenfuna by'eggwanga babiwandiseeko wano mu lupapula Daily Monitor bagamba nti bitandise okubanga bidde engulu okusinziira ku kunoonyereza okwakoleddwa ebyenfuna by'eggwanga bizze engulu. Kakati wano bagambye nti balongooseemuko mu byobulamu mu ggwanga kano kalowoozo tweyongera okugogola ebyobulamu mu ggwanga tubeere nga tutambula bulungi naye ng'ekyewuunyisa nti n'akadde kano tuli mu lutalo nga Mwami Ssenkubuge bw'atugamba naye abasawo abajjanjaba abalwadde ba COVID-19 bo ensimbi zaabwe mbu tebazirabako newankubadde gavumenti eziweereza. Kakati waneeno omuggalo bagamba nti guyambye Abafirika okwongera okunywera n'okwekkiririzaamu nayo bbaluwa ojja gisanga wano mu lupapula olwa Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero kiyinza okuba nga kituufu kubanga buli ggwanga lyefaako okujjanjaba era ng'olaba nti abantu batandise okuwona naye luli tubadde nga tudduka kaŋŋende e Buyindi kaŋŋende mu America. Which doesn't make sense at all. Schools resort to Zoom classes as online teaching takes shape. Mbakubye wano omwana ng'ali ku kareediyo ali bizi awandika notisi ze. Naye family mmeka esobola okugula kareediyo ako? Amanda family mmeka esobola okugula amanda? Family mmeka eziyinza okuwa omwana nti mwe mugende muli mu kusoma genda kutuule ku reediyo nga banne bali mu kusiga binyeebwa. Era baba balina batwala ku nkumbi balime bafune emmere. Esilafebo kisesa naye ng'ate kibaddewo eninga kyapeninga and ngamba kimu government should not panic nti waliwo kyetagisa kupanikinga. Minisita kirabika yalemeddeko ayagala abaana bakola ebigezo naye saasira omwana wa university muwala wange ekyali tegwenyogerako yamala senior 6 nayita yafuna CE ne 1 yali asokola PCM agenda ku university no question about it. PCM ajja kulinda bali eri bamwegatteko kakati bw'aba bwetufuna dedi bana aba 6 guno ogwa mwaka gonna tumanyi babaira balinze kuyingira September kati bwebali tibanabo tebatambudde abayingira December naddamu n'alinde another whole year abo basinga okubeera n'obuzibu. Aba HC abali ebizigezo bino ebyadda bw'odikiraringa dediya ngajja kuddayo ku ssomero ng'agawala gali mbuto amangu ago nga ganene awo twavaawo dda abawala ng'agalenzi gabbye ozigamba nti gafunyisiza abawala ku kyalo embuto pozi abalenzi
abawala tubagamba mweyise bulungi, don't disappoint your parents. Tubakubyaffe Tubagamba nti musigale waka temulya nnyo. Nalenzi be batukema. Ebibala bibigenda bakuba bonna baberenga balinga bayizi ba misu, bayizi ba Najjinda n'abagereka si wa musu. Kutiisa abaana. Ati mbabuulira. Mulye katono. Mulye katunkuma okusinga nga bwe mulya chips. Mulye katono because mulye katunkuma mulye ku greens. Bana ngabo tubasaasire bana. Mulye ku mukene. Dedi yakyetegeeza. Ndibafasiyaze Makerere tebavuddewo babadde. Bagenda kudda mufasiya bano nabo muvaaka bagenda gisigalamu oba baddemu ebigezo bya senior 6 naye era kalekaleka aba senior 6 naye betujja okusinga okusaasira be banene abagenda ate okwegatta ku candidate classes zino ate abo baddemu nabo senior 3 bagenda ate bo ku repeatinga bonna babeera bali ati ku repeatinga omwaka bagukoze ababadde mu senior 3 omwaka ogujja bagenda bano bwe bakola ebigezo bakandesi bakola bali bagenda kuyita nga tebasomye bagende mu senior 4 naye bano kazi kabagamba nti dediya n'abali bebeera dediya badda mu 3 n'aba senior 2 kyekimu n'aba senior emyaka gyaffe nga gikyuka ekya admission completely ne top class baba P1 wadde bagitandikira myaka 6 tugenda bagitandikira ku myaka 7 kati bona buli muntu alina okulinda for a whole complete year. Sihi. Tujja kiyitamu. But don't panic. It's just 1 year. Mumukola ensobi mwe munaamanya. Omulamu yafuna byonna. Yeah. Wano babuuzizza nti gavumenti esobola okugaba obukookolo okwetooloola Uganda yonna nga bwe yasuubiza. Kiki ky'olowooza? Gavumenti bagamba nti erina okulowooza ku bakuliridde mu myaka mu lutalo lunene olw'okulwanyisa COVID-19 lwe tulimu kati. Naye nga kyandibadde nga kisoboka okugabibwa obukookolo. Tekisoboka. Naye kati ate TikTok eriko eyisinga okweraliikiriza egamba nti Muhammad Robert Mutebi yampeereza obukookolo denjazi zaabwe. Mbayo yawo story emugabo nonya. Mwami Senkubuge tekisoboka gavumenti kugaba bukookolo mu Uganda yonna. Ekisookera ddala tuba tugenda kufuna ebizibu ebya quality. Kitegeeza nti tebagenda kozesa naitiru yokka. Babeera balina okufunayo wakiri abantu abalala nga 2 bwe bataba 5 okubayambako okubanga bagenda kutunga obukookolo buno. Okusinziira ku minisita olunaku lw'eggulo bwe yabadde asomesa ku bukookolo obuteekeddwa okubanga bukozesebwa. Kamatiriyo kakokola ako kalabika kabeeyi kakuteekamuko ku ssente. Naye abantu bagamba buziyiza kati buziyiza obumu already akomubiri ogumu okubuziyiza iyatulaze bwa mubiri 3 ate noyongeramu n'akakapajo munda tunasizaawa wulira gundi byampeereza from IBT Robert Mutebi agamba nti Joga runs couple of miles while wearing mask ends up with burst lungs. Yabadde adduka amawugwe ekyo minisita yakiganye amawugwe negafa. 2 boys drop dead in China while wearing mask during gym classes. 2 boys babiganye wobanga ng'omubiri ogufudde bize ng'oli mu dduyiro baganye okwambala akakookolo. Man wearing an N95 mask passes out while driving car crashes into pole. Ne mmotoka batuganye bwambala si bwe kiri tegeza minisita oli weka minisita yabadde spot on ne bubanga tuli weka n'abaana abato abatana bakweza myaka 6 bagamba nti amawugwe gaabwe ekiwereko kitunulira. You must go deep into research. Waliwo akalekera nabyo ng'omukyala akaayana nedda nga akuba ebifaananyi ku banka gamba ngenda bawawaabira banka emugamba teka okuyingira yabadde muzungu n'abafalansa n'abagamba you don't know what you are talking about nga kiki nga bagamba nti akakookolo kagana empewo okuyingira amagwe gagenda kubeera starved amagwe tugenda kufuna lung yabadde mulwadde yabadde mulwadde tugenda kufuna lung problems nzibu nnyo okusolvinga okusinga COVID-19. Kati wano mu ggwanga etteeka erikuvunaana bw'oba toyambadde kakookolo lyamaze okutongoozebwa.
ati teeka bayinza balikoze mu bukyamu ekiteeka tuduye mu minisita yali tugambye ensoba yalikoze mu bukyamu. When people are saying there is a problem putting on masks every time, yes, kakati gwe n'ogamba nti waliwo etteeka liyinza oba nga kati obukookolo buno mwami Ssenkubuge, yes, bw'oba oyogera bw'osobola okusiiga, naye bwe mba nsirise bwe nti nga ndi ku byange nsirise, kitegeeza nti teri malusu gafuluma, teri gwe ngenda kusiiga. Bwakoleddwa bulungi ne minisita ke yaleese nti bw'oba okajjako osobola okafoldinga n'okateeka wano, tekitegeeza nti beera mu kakookolo olunaku lulamba, si kye kitegeeza. Naye otuuse mu bantu abangi mwina ebigambo bye mugenda okwexchanginga, kateekeko for some minutes omale okaggyeko. N'ekirala bwe mba ndi mu katale nga ngenda kugula lumonde tintwalira essaawa namba okubageininga nvudde wange wakati lyobalusomera bwe ligamba anti kakati kineno ligamba enkozesa yiyo gwamanya obulamu bwo ate gwotyange etteeka likugambye tekuba ne poliisi ekwata akakookolo kaluwa nga ntambula nga tekaliko ekyo kyo batereezeemu. Bwe mba nga siina gwe nnyumya naye sigenda kusiiga nga sirina bosanga nga banyumya awo mba mbayitako nteekeko. Naye bwe mba nga ndi mu free space tekitegeeza nti mbeere nako paka. Batugambye nti abalina ebirwadde ebyokussa bo basigale waka baleme kwetantala kutambula. Naye ate ye Dr. Musenero yatugambye nti naye ali asthmatic, omuwabuzi wa president ku birwadde bino. Mukyalo oyo mutera okulaba nga amuliraanye obwe kiviiri ng'ekya mama Miria, ye yagambye nti ali asthmatic. Naye bw'oba omutunulidde nti ayogera n'akakookolo throughout, kitegeeza nti yafunye akake kawuliriramu comfort. Kati obuzibu bwe tusanze bwe buno nti gwe buli kyosanga otwalanga kakookolo. Abantu baffe obuzibu bwe tusanze bwe buno abantu mubagamba bambala obukookolo temanyi bulamu bwabwe nabo tebamanyi bulamu bwabwe. Yes, that's the biggest problem. Ate ng'ekiriwo kirina okufuna okwetaasa ekkomera. Abagamba abalina obuzibu bw'amawuggwe bangi gye bali nga bangi n'okukimanya tebakimanyi. Abali asthmatic nabo asthma tax ziruddeyo kumufuna alowooza ali oke tali oke. Abaana kusomera abaana bagenda kubeera nga bawambadde. Ebyo bye bimu ku bintu ab'ebyenjigiriza bye baagala gavumenti ebayambeko. Bagenda kubagabira bukookolo abaana bambale, bagenda kubawayoko kasente bamenye bizimbe ba creating a distance, bagenda kubagabira disinfectants bagende nga buli wamu abaana bwe bakute balongoosaawo, oba bagenda kola batya ensonga ya COVID-19. Beeraliikiridde obulamu bw'abaana nabo bennyini beeraliikiridde obulamu bwabwe. COVID-19 ate kibiike nti community bweyingira ku ssomero ennaku 14 neziggwako nga teri afunye, omanya nti bonna bali safe. Kati bw'oziyiza external attack abuleeta okuva ebweru oba okyewa olulinzi nti abasomesa abo abatidde banakweraliikirira the first 14 days nabo bennyini obutafuluma ne headmaster inclusive gaali mu ssomero lye bw'aba akomyewo okunaaba okukola kiki. Omanyi lwaki kizibu? Abaana betuzayo ku ssomero mulimu aba boarding n'abadde abagenda ebweru buli kiseera, era abo nabo president yabogerako n'agamba ministry egenda providing transport. Ekyebuuzibwa omwana bagenda mutuusa ku mulyango. Tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda ndowooza mu wiiki wajawulira yatandise dda ate tugenda kubanga tutaganyula ensonga nnyingi nnyo tukomawo.